banna nga bakyali eyo abaagala okujja e Saudi si kubakotogera si kubagaana. Mwegendereze kampani ezimu ze muyitamu ffe twaliramu Ebo Tiger Mengo eri awo kumpi n'eddwaliro lya Mengo Hospital. Bannange tuli mu mbeera mbi, embeera gye batuyisa mu processing ebintu byaffe yamala wiiki emu ne tutya namu kyokka nga batuggyako amasimu. It is the final channel, be in the know. Katonda yabadde mwene nsonga. Katonda yabadde mwene nsonga. Bannayi simanyi edda baatugamba nga sirevu trade biki biki, naye kati waliwo kye bayita export of labor. Export of labor Uganda yeekuguse mu kusindika abaana okola obwakadaama. Ndowooza bwakadaama bwokka, si bwa sekadaama, sitera kulaba. Terulaba kampuni nti kampuni zifulumya omutwalo gw'abaana buli wiiki oba buli mwezi, omutwalo gw'abaana nga bagenda okukola emitala w'amayanja. Katambi kano oyinza okukalaba n'ofuna essanyu nti bannaffe bafunye emirimu era n'osanyuka. Mu butuufu waliwo abafuna omukisa, obulamu bwabwe ne bukyuka, ate nga tekigasa nnyo okusigala wano nga weerya nkuta. Ogenda n'oyiiya, kituufu. N'ekyannaku waliwo eyataddeyo n'agamba ati this rate Uganda tunasigaza abakazi, kuba buli mukazi alinnya nnyonyi genda, buli mwana omuto atuuse okuba omukyala alinnya buli nnyonyi kutema butemi. Tujja tuka ekiseera nga mu Uganda tusigaddemu n'abakadde n'abamaama baffe. Oli yataddewo n'agamba bannaikana akalowoozo ku reeti eno abannayuganda gye bafulumyamu abaana ab'obuwala. Tujja tuka ekiseera nga ssebo omukyala babala, kuba kati pasente gye badde omukyala omu abasajja buli mukyala omu omubalira, buli musajja omu omubalira abakyala bana, bana oba basatu buli omu. Naye kati ku reeti eno abaana gye bafulumiramu ojja tuuka ng'omusajja omu omubalira omukyala omu oba omusajja omu tewali nagw'omubalira, nga abakyala bonna bagenze kukola batuuse emyaka gy'obufumbo. Kitegeera kati oli ataddeyo akalowoozaako n'alaanaye ati this rate tunasigaza abakyala mu Uganda, tuyinza okubeera awo nga ssebo omukyala afuuse wa bbeeyi nnyo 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 kubanga tebaliiwo, bonna bonna bagenze kukola. Nayinza okuba government strategy nti bannaye abavubuka engeri gye mutakkiririza mu gavumenti, muwakanya wakanya nnyo buli kimu, mugendeeko ebweru, munaaba muli eyo ebweru nga bagamba kutereeza nkalala z'abalonzi nga muli bweru, muwagirire eyo ku intaneeti naye ng'akalulu tekabalwa, ng'akalulu tekabalwa. Oli yangambye nako kasobola okuba akakodyo, fulumya abavubuka bonna bagwe mu ggwanga, gwe okole voters register gye updating. Ogenda otuuka 2026 ng'abakadde bokka si be balonda, naye era kikakatako abakadde okulwanirira obulamu bw'abaana baabwe. Yambe mmamusindise ebweru, yali akugamba maama mpeereza akasente naye londa gundi ono, yaleka ensonga yange maama, otalonda oyo ebintu ne bikyuka sijja kuddamu kkulabirira. Awo nno we tuli. Naye ebyo nga bikyali awo, ate waliwo abakaaba, waliwo abakaaba nga batuuse eyo nga bagenze. Nkira wulaba nti omulimu okubula tekitegeeza nti tewali mulimu, just supply eba esinga demand. Kati bannayuganda ate abagenze ebweru bangi nnyo, ate emirimu gye bakola gye gimu, kati ne gye babatwala nayo tewali mirimu. Nayo tewali mirimu, abasinga babeera ku kiyumba okumala ebbanga, era nga akatambi kano w'okalaba. نعم هذا قدمت مع حاجة شركة فنجال 200 قدمات إن شاء الله نطلعهم اليوم في الرحلة هذا يوصل في السعودية إن شاء الله. Uganda bannanga bakyali eyo abaagala okujja e Saudi si kubakotogera si kubagaana. Mwegendereze kampani ezimu ze muyitamu ffe twaliramu Ebo Tiger Mengo eri awo kumpi n'eddwaliro lya Mengo Hospital. Bannange tuli mu mbeera mbi, embeera gye batuyisa mu processing ebintu byaffe yamala wiiki emu ne tutya namu kyokka nga batuggyako amasimu ku zi training centers buli wamu tulemu okugamba bazadde baffe. Baddamu zituwa nga tuli mu nnyonyi, tetwava na mu nnyonyi nga tutuuse Saudi. Tutuuse eno kwa mawaridi e Saudi Arabia, embeera gye tulimu mbi nnyo, bannaffe babakuba, buli kimu kyakugula, tetulina ssente. Ssente bannaye kye tulikokuzimba bamukuba kugumba tebitegeerekeka, tuli mu mbeera bakambwe nnyo nga twalya galooni gye tutannaba. Mukama wombu bwakunona n'akutwala
bwoba okomyewo nga bakutema ssente tobannyonnyola okujja ensonga gye bawuliriza ng'okomyewo yakuleepinga naye okulya mbu bulwadde tobanyumiza olina kkola kati kampanyibenyini nga be batugamba nga batusaba batuyigiza twajja n'ebintu byaffe okuva e Uganda nti Saudi bambalirayo ebintu ebiwange saawa zino bwe tutuuka ku ofiisi eno batuwa ebishaliya nibamala nibakutema ku ssente zotanaba nakukola zotamanyitwagala ssente zaffe bazituwe twagadde ebbalaga feesi yaffe muyinza ogamba tubalimba naye olw'obunkenke tuliate bukyanga tujja wano ebotayiga buli lunaku esomba banaye tuli bako banaye twabakuyambe banaye mutuyambe banaye namutamule nabanafe kubona abaliyo nga muyitidde mu ebotayiga mukomye mutemugenda please kyetuli mweno si kyangu abamu tubagamba naye mulowooza tetubaagaliza madina bali abaana nga 10 sawa yakati batugamba bagenda jjo batuuse leero tebalyanga kamere tebakozesa sabuuni biki tebalina bye bakozesa ate nga buli kimu bakituleese e Uganda tusobola okujja n'ebintu byaffe naye baabituleesa ate nebatasobola tulabirira bbanga lye tumaze wano eno ku accommodation yaabwe buli kimu bagala tukigule ate nga batukwata sabuuni akatoleka sabuuni kamutwalo gumu n'ekitundu akatoleka sabuuni twajja bakolera twajja bakolerera basasa contract ya emitwalo 84 twajja eno nga tugenda tugenda kuba ba cleaner kakadde kamumu emitwalo banyinaffe bakaaba baagala buyambi baabatwala eyo bali mu kiyumba tewali mulimu naye nandirowoozezza nti gavumenti yandikoze ekimala ndi kampani zino ezitwala abaana kyo kye nasooka okuyiga ti abaana bano batundibwa butundibwa kuhulira kampani yangu n'emitwalo ebiri gw'okole ki ogende ebiseera ebisinga bali abakutwala ogendera ku oda oba abakuguza kampuni eziri eri ebuwarabu ne zikugula ng'ekyamaguzi nti naawe bajja kutunda butunzi kati olemererwa contract ekiddako kitera kuba we kityo olemererwa okukola nga bakuza ku ofiisi bakusibira ofiisi ziriko amakomera kwegamba bintu byonna byakweyiya mu butuufu bintu byakweyiya naye awo wetuli awo wetuli enewe mukweyongerayo olwamawulire ag'ennaku musajja yakutta omwana n'amutta ng'anywedde akakoola yamusse ng'anywedde akakoola ebintu byayogera tabitegeera kankuwa akatambika yazze munju nganze mwendo wamujewa yasanze busanze awulira ddala njogera mazima sibalimba yazze nga nze ndi munju kati mukwagala ofuluma engeri gye nabadde nva kunywa enjayi ne musika enjayi nabadde nayo wali mukatoge wani bamuyitani kojja kojja yani waali awali atunda enjayi mukatoge ne musika bwomala omusika yayagadde okuwoga nemukwata mukama wenamaze omukwata mukama ndowooza engalo nezimutuga n'afa bweyamaze okufa nze mukutya ne muzina nenzijayo nensamulawe wenamaze nemukwata nemusitula mufuluma enade musitula okumufuluma bwenti ndowooza naseeya n'agwa mu bisootaawo neŋamba sijasobola kumwetikanzeka neŋamba akangete ebikutiya musike busisi mukulule sinagwenaebyaddalaoli gwe nakise naye afande namukuludde bukuluzi mu bikutiya bibiri nzekanzeka natuuse wali kumwana nemusuulamunamutuze nzeka bana esagalaogeraaddala nga sibalimbanamwetise nzeka nemusuula muwala nenfuna ekikutiya namufunyayo nebikutya bibiri nebimuteekamu nemukulula bukuluzi nga azitowa nemala nemusuula muwala yogera nnyo nemala nemusula mumwala enamaze nze nenvaawakoze ki damu buto nga bwe watandise
yansanze ndi munju ana yabavubuka wachiri mugende bweru mukole mugende bweru mukole emuve mu bintu byokunywe njaga banaye njaga sinunji ekulimba limba onolowoza ndi oli aire nenga atefa abakula batugamba wavaku katomaliriza oze misango ngejo anyway katusabe polisi ekole kyetagisa omukulu onavunanibwe avunanibwe so that family yo mwana nayo anaye kisinga kwe kusaba Katonda ekintu ngecho ne kitabawo. Anyway, amalwe kano gabadde kutusibwako Mconnect Properties Uganda Limited wamu neta Urbanic Tours and Travel Agency gwe ayagala ebyokutambula biki Home Connect bebaruyo estate kwe kulakulanya gula poloti kuzimba ayagala kufulumya taka lyote keke chapa we bityo osobola okugenda mu banafa ba Home Connect Properties Uganda Limited ateta Urbanic oyagala genda kola bweru oyagala kulambulako wano Uganda ne mitala mayanje oyagala passport renew oyagala funa passport kwata kana banafa bata Urbanic Tours and Travel Agency bajja kuyambako. It is the final channel, be in the know. I'm out.